Malam sako ne kinamuse kyenjawu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mwebale nyo kubanga mugobera Uganda lifestyle nze Salina Sif waliwo musajja Dani Mutuba miaka na mwetano atemye abana bankuba kyeyo babiri oluvanyuma lwankuba kyeyo komawo nga bali bagala ne labafumbo wabula natadira musajja ono nasalo kubanga afuna omusajja omulala n'okubanga ayabulira amaka ge yalekera omwami emyaka esatu egiyise. Omwana ono yabadde ku kyeyo nga ye Betty Nagadia yaleka bba emyaka esatu emabega agenda anoonye ssente oba agenda akuba ekyeyo mu ggwanga erya Saudi Arabia era ng'ono yaleka azadde abaana bana. Okuzaala abaana bana wabula mu bufumbo bwabwe babaddenga bajja bafuna obutakkaanya era nga bawanyisiganya ebisongovu ku saate empozi n'ebinene wakati waabwe nga n'omusajja alangira nnyo Betty Nagadia okubeera omwenzi n'okubeera nga ayagala abasajja ab'enjawulo nga muno agattamu ne balamu be era nga kino kibayombya nnyo n'okutuusa okuba nga n'ekyalo kyabamanya nti bano bafuna obutakkaanya buli kiseera. Dani Mutuba ku myaka gye 5 abaana abana be yazaala yagenze oluvannyuma lw'okukizuula nti Betty Nagadia oluvannyuma lw'emyaka esatu gye yamala ku kyeyo yakomyewo n'abanga teyasobodde kubanga adda mu maka gaabwe n'afuna gye yagenze maaso n'okubanga afuna gye yeeyombekera oba gy'apangisa mu kazigo ssemuto. Wano nno Dani we yatabukidde n'ava mu mbeera n'agenda ewa maama we oba jjajja w'abaana bano n'alyoka atematema abaana babiri ababiri nabondooza basimattuse busimattusi oluvannyuma lw'okuba nti tebabadde wamu n'abaana ababiri be yagenze maaso n'okuba ng'atta. Kakati abaana abattiddwa ababiri kuliko Daniela Najjuma wa myaka 8 saako ne Diana Namakula wa myaka 5 era nga bano baana b'omukulu ono Dani Mutuba. Ababiri abaawonye weyagenze ewa jjajja oba ewa maama we okusanjaga abaana bano babadde mu kiyungu nga baliko bye bateekateeka oyo bafumba. Kakati we yayingidde nga asoobasooba okuyingira mu nnyumba bano baamulabye wabula tebasodde kubanga ate nga onaagamba nti tebaamuddukidde oba tebaafunye kulowooza nti no balina obulabe bwazza okukola ndowooza bamulabye ng'omuntu azze ewaka. We yasobye n'ayingira munda mu nju ndowooza ne bagamba katugere tumusange mu nju era bwe batyo baamaliriza bye babadde bakola oba bye babadde bafumba olwo nno ne bagenda mu nnyumba munaye basange omuntu azze wabula ekyennaku bwe bakomyewo tebaamusanzeemu ne balowooza alabika agenze era bano bagenze okuzuukusa bannaabwe basobole okubanga ate mpozi bajja okulya ekyeggulo. Jjajja yabadde naye mu kisenge kye ng'awummuddemu nga n'abaana abaana ow'emyaka 8 n'5 nga nabo bali mu kisenge kyabwe beebase kakati babayita banaye mujje tulya emmere era bano bwe bagenze mu maaso n'okuba nga babanyeenyanyeenyaako wabula ekyabakanze okubatuukako nga bali mu kitaba ky'omusaayi era nga wano batemeddwako obulago obanga basanjagiddwa mu njogera esinga okuba ennyangu era bano baakubye enduulu olwo ne basobola okuba nga abantu baasomboosa okuva gye baavudde okujja okulaba ate ogubadde era mu mbeera bw'etyo bano bambi basobodde okuba nga batwala omusango ku poliisi era ne basobola okuba nga ate mpozi beekubira enduulu era we njogerera Dani Mutuba yakwatiddwa asobole okuba nga awera ennemba ng'oba nga abitebya n'okuba nga ate mpozi alumiriza naye ekikulu mu kyo by'oyinza okuba nga olondobamu omwana n'okuba kyeyo Betty Nagadia yava ew'omusajja nga balina abaana bana wabula omusajja ono agamba nti abaana ababiri bano be yasanjaze oba be yatemye alumiriza nti si babe nti Betty muno mu mbaliga ze yali akola oba mubwezi bwe yali akola ye bw'alumiriza agamba nti mwe yazaala abaana bano ababiri era agamba nti bo si babe era yetabamanyi baabasajja balala era bano yagamba nti yasinziddeko kubanga abajja mbabe newakubadde n'abaana ababiri sikakasa nti baaliwonye singa baasangiddwa wamu kubanga ekikolwa kye yakoze alabika nga yabadde ateeseteese kubanga akola ekisingawo era bano okuwona nti oboolyawo baabadde tebali na bannaabwe.
era okusinziira ku mbeera eyabaddewo okusinziira ku Betty we yayanjuliddwa ensonga eno newankubadde oyajanjuliddwa ate yazirise kubanga kyabadde tekyebeereka abaana b'okubanga yakadda ajje abawe embeera esinga okuba ennungi ate we babatidde era ono amawulire wamutuuseko yazirise olw'embeera nga tekyasobola gyebeera. Kigambibwa nti ono mu kusooka okudda wano mu Uganda yasooka kubanga ate mpozi abaako entalo z'alwana zitya ng'alwanirira ennyumba oba amaka mwe baali babeera Dani Mutuba gye yali agenze maaso n'okubanga atunda. Ono n'agirwanirira nedda oba n'ekomawo nedda mikono gya Dani. Kakati mbu Dani ekyamusinze omunyiiza kwe kuba nti lwaki Betty teyasobodde kubanga akomawo maka gaabwe n'agenda yeepangisiza essemuto kye kyasinze okumupangula era ne kimukakasa nti onaye kapepeya n'abasajja balala era ensonga lwaki teyasobodde kubanga adda waka bye bimu ku byamunyiizizza. Kakati Betty yagamba nti yali yakoowa era nga tayagala kumanya bikwata ku Dani wabula ng'afa ku baana be kosa ate mpozi n'obulamu bwe era ye nga talina kirowoozo kidda maka ga Dani era bw'atyo ennyumba yadde tali wiringi kugiddamu newankubadde yagenda maaso n'okubanga aginunula. Kakati oluvannyuma lw'okwatibwa kwa Dani poliisi kosa ate mpozi n'ekitongole ekiramuzi bye bijja okubanga biramula ekikolwa kye yakoze saako mpozi alindirire n'ekyo Mukama Katonda ky'anaaba amutegekedde wabula yo poliisi yamukutte ekyo kyekisinga okuba ekikulu naye obulamu bw'abaana bwe tebwasigaddewo bambi n'ababiri abaasigaddewo lowooza embeera gye bagenda okusigalamu entiisa. Saako n'omukyala ono yagenda okubanga akyusa obulamu n'okubanga anoonya kasente abanaye beyagale okubanga ate embeera gye yatuukiddemu ne gyalimu mu kaseera kano kale weewuunya n'omanya ensi awo weetuuse. Awo nga nvuddewo bambi kitalo nnyo eky'abaana abo naye nga nvuddewo waliwo omusajja omu akubiddwa amasasi n'afiirawo oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi aba URA babaddeko n'owa boda boda gwe bakwata okusobola okubanga ate mpozi bakwasisa amateeka kubanga abadde avuga pikipiki etaliko number plate ekintu ekitakkirizibwa. Jjukira nti URA be bavunaanyizibwa ku nsonga ezo ez'emisolo n'ebirala. Kakati bambi omusajja omu abadde avuga pikipiki etaliko number plate URA abakozi ba URA oba ba enforcement baadde bagezaako okubanga bamukwata kati nno wano aba boda boda we bafunidde embeera ne beekalakaasa era wano amasasi gavuddeyo oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi akeegugunkadde katabuse era kakana waliwo omu akubiddwa amasasi n'abanga afudde so nga tuwaliwo ne munnamawulire alumiziddwa saidi zeyo bano badde saidi ze lye Koboko bino byonna gye byedda era ne ofiisi eza URA waliwo ebintu bingi nnyo ebigenze mu maaso n'okubanga byokyebwa. Munnamawulire afunye obuzibu ye Abdurahman Ayub era ng'asakira Vision Group saidi zeyo bambi afunye obuzibu era ng'ono bamukosezza ku mutwe oba afunye ebiwundu ku mutwe era ng'ono ali mu kufuna bujjanjabi naye nga entabwe ivudde kuba URA kubanga adde bakwata wa boda boda aba boda boda n'abantu abalala babagattako bakalakaasi kati nno wano ate embeera we gidde amasasi ne gavaayo kakano omu nga afiiriddewo. Si birungi naye nga bibadde saidi zeyo mu Northern Region eya Uganda ate bitundu biri ebyekoboko bannaye kutaalira amateeka mu ngalo kibi so nga ate bambi n'okwekalakasa nakyo kyekisinga obulungi. Embeera y'okubanga oyagala okutaasa omuntu tekwali badde kwekalakasa wabula weaba mukutte singa waba tewaddeewo mbeera nti bamubba kubanga waliwo ebintu ebimu ebizibuzibu webabadde bamubba obanga bamukwata mu bumenyi bw'amateeka awo osobola okuba ng'omulwanirira obanga bamutuusaako obulabe naye babanga bamukwata bamutwale mu mateeka kitegeeza nti awo mateeka gaba gasingadde okulwanagana. Otherwise nti ebiseera ebimu w'ogamba nti kwekalakaasa ate wayinza okuvaamu olutalo olutagenda kubanga luzikira oyinza okuvaamu n'obulamu bw'abantu. Nze Salina Sifa kumana kumira mpeera mwebale nnyo kubanga mugobera lifestyle.